Kadama TV. Bibuuzo ebikwata ku corona okugema muntu ogenze otya Uganda otuukira wa bibuuzo bingi. Obuzannyo Abawarabu bwe bazannya ne bakulimba oba ne bagamba ku bintu ebikwatagana ku corona ebitali bituufu. Kadama bagamba nti n'amadagala ge babakuba mafu aga corona. Ebintu ebyo byonna tugenda kubeera nga tubyogerako olwaleero, naye tugenda kusooka n'ebibuuzo bino ebyatuweereddwa bakadaama bano, tulabe engeri gye tweyongerayo okubeera nga tudisikasinga ku kintu kino ekitandise okubeera nga kikonfyuzinga bakadaama abasinga. Kadama TV gyebaliko ssebo, kansuubire nti oli bulungi, tweyanza byonna by'otuweereza okugoberera nnyo, naye nange nsaba mperero ku magezi. Babosi bange bankuba empiso ya corona, namalako dda contract nagimalako gwa 6 nga gwakatandika, naye bankuba empiso ya corona ogw'omukaaga nga 7 we bankubira empiso ya corona, naye ate baŋŋamba nti empiso ya corona endala ngenda gifuna mu myezi 3, naye ate nga nze mpulira nkooye. Nsaba kumpa ku magezi. Osobola okugenda e Uganda nga bakukubye empiso emu oba mukulu Kadama TV, nsaba kumpa ku magezi. Osobola okugenda e Uganda nga bakukubye empiso emu oba osooka kumalayo ddoozi ey'emyezi 3 eya corona? Mbadde nsaba ompeeko ku magezi. Neeyanza nnyo ssebo, neeyanzeeko bw'onompa ku magezi ago, kubanga nze mpulira nkooye, omugongo gunzita, omugongo gunnuma, omugongo gunzita. Nze baliko Mr. Kadama TV, kansuubira oli bulungi. Obulamu bugamba ki? Uganda egamba ki? Munnange tweyanzeege ku information egyotutuusaako ne tumanye babifa ku bannaffe. Amaanyi sigenda googera kubanga ku security y'amaanyi, naye mbadde nze wano nange nsaba kumpaako ku magezi. Nafunamu awo ku kirwadde kya corona mu mwezi ogwokutaano. Actually kyamalako it's like weeks 2, naye amazima gali nti tebantwalako mu ddwaliro kubanga newaka waliwo anka yagireeta, ne anka omulala nemukwata, nange nenkwata, ne mami nemukwata, ne muwala we, kyonka bo baali bakoze eki? Baafuna empiso. Naye anka oyo omulala yagireeta yali teyafuna mpiso, nange saafuna mpiso ya corona, n'oyo anka omulala ye nga tafunye mpiso ya corona. Naye bo bwe bagendako mu ddwaliro basawo ne bagamba amudde waka, corona kati tekyali amaanyi nga luli, wabula mudde waka, temuddamu kutambula, kale bintu ng'ebyo. Kale nange omwo nenkwata, kale nze yampisa bwe kubanga yaziramu n'omusujja n'essenyiga, naye amazima gali nti saafuna treatment. Kati awo kale yamalako weeks 2 neewona. Kati bwe yawona nembeerawo, actually nempona. Kati yawo nafunako information wano ku TikTok ngo bw'oba waliwo dokita yali ayigiriza n'agamba bw'oba omanyi wafunako virus ya corona, kati omubiri gwo ne gugirwanyisa n'owona, kutogeza n'okola ki? N'ofuna ku mpiso ya corona. Ate jjukira nze ne Saudi mazeyo kati ne mu myaka 2 n'emyezi 7, kati bwe mama balaabalamuko guno mwezi bwe gugwako mbasigazizaayo emyezi 4 mu weeks 2 nze ewaka. Kati ndi mu kutya, jjukira bagamba bw'oba toyina certificate tewagemebwa corona togenda linnya nnyonyi. Kati nkyali awo. Kati nange mbadde nsaba kumpaamu ku magezi Mr. Kadama TV. Nansanyuka nnyo bw'onanziramu, naye bannange bwe banampa ku magezi kiki kyengenda okukola ate kiki kyengenda okuzaako. Naye nansanyuka bannange bwe bananziramu bampe ku magezi. Naye bannange olwansanyuka Oluganda lunsumbuwa, nze siri Muganda. Kadama TV ndowooza muwulidde Kadama oyo byayagalawo, abo bakadaama abo ebintu byabwe. Musobola okubeera nga mubawa ku magezi. N'ekisookera ddala nja kusooka nziremu Kadama oyo abadde abuuza ku kintu ky'okubeera nti bwe bakugema omulundi ogumu osobola ogenda e Uganda. Nabagamba nti Abawarabu ennaku zino bakola amagezi gonna agasoboka okubeera nga balemesa bakadaama. Kakati oyo Kadama bamugambye nti kasita bakugema omulundi ogumu tosobola genda Uganda, era tosobola kukkiriza ku nnyonyi okuggyako nga bakugemye omulundi ogwokubiri. Muddamu ne mugamba nti ekyo baakulimbye era kifu. Bw'obeera oyagala okujja e Uganda ne bwe babeera nga tebakugemye naye ng'olina certificate eraga nti tolina corona, n'ogenda ne bakuceekinga nti tolina corona, bakukkiriza okujja e Uganda. Tebabalimbanga nti nno omuntu babeera tebamugemye mulundi ogwokubiri tebamukkiriza kujja Uganda. Osobola bulungi okujja e Uganda, wabula bwe buno obukodyo Abawarabu bwe bakozesa. Bw'asooka n'akugenda n'agamba nti nno tugenda kugema, ne bagemesa ogusooka,
kakati guno ogwokubiri n'akulindiriza paka ebbanga eri ayagala n'agamba nti olina kusooka n'ofuna vaccine ey'okubiri n'akulaga n'okulaga nti ennyonyi tekkiriza bantu bategemesezza mulundi gwakubiri naye kasita bakuceekinga nga tolina korona kuba naye babeera bakugema naye ne bakusanga ne korona era tosobola kulinnya nnyonyi so kuno okugemwa si ye point nti omuntu bakugemye oba tebakugemye point eriwo omuntu okulinnya ennyonyi olina okubeera nga olaga ekintu ekiraga nti no tolina bulwadde bwa korona so yeeyo point eriwo then waliwo ekibuuzo ekyo ekyokubiri kadama kyabuuzizza nti omuntu bw'olwala korona babeera tebalina kuddamu kugema ekibuuzo ekyo sikimanyi naye abawuliriza bw'oba okimanyi osobola okubeera ng'omuddamu naye nga nze sikimanyiiko bw'oba wekibeera oba si bwekibeera sirinaako idea naye nga kimulina okugendereza nnyo nga byonna bagamba nti temugendanga ku kisaawe ne wabeerawo omuntu akubuzaabuza n'agamba nti leeta ssente nkuyiseewo ekisaawe bwe bakusanga ng'olina korona babeera nga bakwaisolatinga ne babeera nga balina we bakuteeka naye oli takulimba nga mbu tukusanzeemu ne korona simanyi katukuleke ogende tuwe ssente bweziti ne bweziti ezo ssente ogenda kubeera ng'omuwadde za bwereere so mubeere nga ekintu kino ekya korona mwebuuza ate mubeere nga temulimbibwalimbibwa nsuubira oli bulungi obulamu bugamba ki uganda egamba ki munnange tweyanzike ku information ekyotutuusaako netumanye babifa ku bannaffe amaanyi sigenda agogera kubanga ku security y'amaanyi naye badde nze wano nange nsaba kumpaako ku magezi nafunamu ku kirwadde kya korona mu mwezi ogwokutaano actually kyamalako it's like weeks 2 naye amazima gali nti bantu tebantwalako mu ddwaliro kubanga newaka waliwo anka yagireeta ne anka omulala nemukwata nange nenkwata ne mami nemukwata nemuwalawe kyonka bo baali bakoze eki baafuna empiso naye anka oyo mulala yagireeta yali teyafuna mpiso nange saafuna mpiso ya korona noyo anka omulala ye natafunye empiso ya korona naye bo bagendako mu ddwaliro basawo ne bagamba amudde waka korona tekyali amaanyi ngaluli wabula mudde waka temuddamu kutambula kale bintu ng'ebyo kale nange omu nenkwata kale nze yampisabwe kubanga yaziramu n'omusujja n'essenyiga naye amazima gali nti saafuna treatment kati awo naye kale jamalako weeks 2 neewona kati bwe yawona nembeerawo actually nempona kati yawo nafunako information wano ku TikTok ngo bwoba waliwo dokita yali ayigiriza n'agamba bw'oba omanyi wafunako virus ya corona kati omubiri gwo ne gugirwanyisa n'owona otogeza n'okola ki n'ofuna ku mpiso ya corona ate jjukira nze ne Saudi mazeyo kati ne myaka 2 n'emyezi 7 kati bwe mba barabaramuko uno mwezi bugugwako mbasigazizaayo emyezi 4 mu weeks 2 nze waka kati ndi mukuti jjukira bagamba bw'oba toyina certificate tewagemebwa corona togenda linnya nnyonyi kati nkyali awo kati nange badde nsaba kumpaamu ku magezi Mr. Kadama TV nasanyuka nnyo bonanziramu ne bannange bwe banampa ku magezi kiki kyengenda okukola ate kiki kyengenda okuzaako naye nasanyuka bannange bwe bananziramu bampe ku magezi naye bannange olwonsanyuka oluganda lunsumbuwa nze siri muganda